Basebo ne banyabo tubaniriza mpozi nate ku mukutu wa Moon and Earth Channel nga program yaffe emanyiddwa nga 20 minutes nga amanya n'eddoboozi mpozi nze omu ku banjuzi bo pitibwa omulangira Ndawula Bob Ronald awamunange Jonathan Frederick Kizito batubakulisaayo mpozi eyo gye mubadde olunaku olwaleero era mpozi gye mubadde ebbanga eryo lyonna. Tubadde tubuzeemu naye ebintu tebadde birungi nnyo tetwagala kubeera bazira natusonyiwa tetwagala kubeera bazira tukyagala okubeera twakyagala okulaba ku bazzukulu n'abazzukulu b'abaana baffe okimanyi naye nga ebyokwogerako byo bingi nnyo ate nga butuufu nga bumanyi nti essaawa tulina ntono tulina eddakiika abiri zokka okuba nga tugezako okusamarizinga okuwumbawumba biki ebadde mu mwezi okuba gwatandika mwezi twatandika omwaka tugenda twagamba ku bantu nti bannange mugenda mbeera eno mugamba bannaye kuliko ekya n'oyozaayoza omwaka naye omwaka gwe twayingiramu ewuwo buli gutya bwadulaba njagala okukubuliramu kuffe tugamba nti obaso tuddeko emabega tukoleka livaasi kubanga omwaka bwe twayingira lolifuusa eryaka yizitoyo nga tetunalituukana mu makati nga gwakatandika mpozi era omuzungu agenda n'agamba nti wasomoluzo bagamba nti better it's better to trust the devil you know than the angel you have no idea about. Vunula mu Luganda. Naye nga bannange ebintu si birungi nnyo bannaffe bannayuganda bannaffe abali mu nsi ez'enjawulo abamu basangibwa e China eyo simanyi Mukama yayamba kubanga kizibu nnyo okutegeera biki ebibafaako kubanga nti tewaliiwo mpozi mukutu gwetongodde nga gavumenti yaffe gwe yateekawo okuba nti ewuliza bannayuganda yonna gye basaasaanidde n'okuba nti batutegeeza nga ffe bannayuganda nti China abali China bannayuganda kiri bwe kiti abali Italy kiri bwe kiti kubanga bannayuganda tusangibwa tuli buli mu nsi yonna tewali nsi gy'ogenda otasangayo munnayuganda kizibu kubanga ne Sudan gye bali ekituufu ne Congo gye bali kubanga ensi twadde oganda aye munnayuganda anoonyayo gye bali mpozi bannange abannayuganda abali eyo yonna gye muli tugezangako nnyo programu eno okubanga tubategeeza biki ebifa ku bannayuganda abali South Africa yensonga lwaki twatandika omukulu guno tumanyi bifa America tumanyi bifa Russia tumanyi bifa Dubai naye ebiri wano tugezaako nga tusobola okuba nga tukola ki nga tubibategeeza mpozi twali tuwunzika omwaka oguwedde twayogera ku nsonga y'abannayuganda bajja e South Africa nga bakozesa road transport bayita wansi era watangazaamu nnyo ku programu eyo simanyi babannaye mwajaba netugeza abatakirabanga mugende ku YouTube channel ya Moon and Earth era banaye do not forget to subscribe to our YouTube channel mwongere okubanga mugiwuliriza era nga mugiraba yalambulula ensonga eziri wansi awo era ensangi zino ebintu bikyagenda mu maaso tetujja kukomaawo kubanga tukola ki tubasensitizinga ku ekiri wansi mpozi bannayuganda mmwe kuba mmanyi nti buli lukyabeerawo abaagala okujja South Africa mukwatiriremu mulindiriremu kubanga borders eza South Africa zaggalwa tebakyakkiriza muntu yenna ayingira South Africa okujjako nga munnansi akomawo ewaka naye ate era afuluma alina okuba n'ensonga nga y'amaanyi nnyo wadde munnansi emufulumya okuba nti akola ki nti agenda olw'obulwadde mpozi obuliwo obulwadde bufuuse kawenkene abantu ababaganya wandifundako ne siriimu
essaawa za leero abo bakufaananyi basirimu ali ku champagne atundira corona ebola yali mu kutambuza coronavirus era ndowooza n'ekirala bannange yetuyiga kimu kino naddala abatugavu n'abazungu byonna gye muli abazungu tebatuwulira naye mulimu abawulira obulwadde obubalukawo tugenda netutandika okulebolinga oba okulebolinga yisala mu Luganda naye kubanga tuteeka labels ku bintu nti buno obulwadde bwa mu China obulwadde bwa muddugavu obulwadde bwa mu Russia obulwadde bwa bulwadde ssaawa za leero munaagamba obulwadde bwa China bukwata Uganda tulaba ku ntimba bamagenda n'otandika okugamba nti corona we yatambula kikyamu nnyo kubanga omukyayina golaba atambula awo talina coronavirus olwokuba nti obulwadde bwatandikira waabo tekitegeeza nti mukyayina nti alina corona waliwo n'ensi ne bagamba omanyi olwo sirimu yatuumira ennyo bannayuganda nga bwogamba nti no Uganda bamanyi kimu sirimu naye lyamini kyebamanyi ku Uganda n'olwekyo si kirungi kulebolinga mpozi omuntu aliseemu wuuyo yaleese buno kubanga tetumanyi buno obulwadde ne bakaŋŋambe ne bano bagamba order from above nabo babutidde obulwadde bumanyi ranka tebumanyi mugagga tebumanyi president tebumanyi mwavu buno bulwadde bwa bonna tebuliiko mbu ate abali amasavu bokka mpozi ngaffe abazanyi ba firimu abamwawulira Tom Hanks comedian kafulu n'omukyala we baali bagenze ku shooting mu Australia nebwakwatirayo tugamba bwo obulwadde tebulina ndaba kyebukoze abayitale bangi bafudde kyebutya wali kitebe ekikulu ky'abakatoliki kyokka eri eburuumi mumanyi nti nno paapa gyasibuka yatuula si gyasibuka yatuula ekitebe ekikulu naye nga tubasabire bannaffe era nsuubira waliyo bannayuganda bannaffe abali eyo tubasabire tubateeke mu ssaala Mukama agire ng'abakuuma. Mpozi okubaddirizaamu katono emabega awo tubadde ne bannayuganda bafuna amawulire okuva e Zimbabwe. Waliwo bannayuganda bangi bakwatibwa e Zimbabwe era nga baali bagezaako okuba nti no bajja South Africa. Naye ng'ensonga yabakwasa e Zimbabwe kiri nti bayingira Zimbabwe nga tebalina bisaanyizo na adresi ntuufu we balaga e Zimbabwe. Ate nga Zimbabwe ekimanyi butereevu nti buli munnayuganda ayingira Zimbabwe abatazze Zimbabwe abajja South Africa. Kanoolwekyo bangi bakwatibwa era batwalibwa mu kkooti ne baba nti no baasibwa nga balinze deportation. Kati mpozi embassy yaffe ejjukira nti embassy ekola mu Southern Africa eriemu eri Pretoria yagezaako okuba ekwataganya mpozi n'abakungu ab'e Zimbabwe. Bannaffe abamu abasobola okuba nti bo balina tickets ezisobola okubazaayo o baasibibwa tickets ne baddayo. Mpozi obuzibu obuli e Zimbabwe nti nno kasaba ng'oli mugwira ne bakwatira mu nsi eyo tewali mugwira munno akkirizibwa kukulaba okuggyako omunnansi yekka yakkirizibwa okuvisitinga oba okukyalira omusibe yonna mu nsi eyo. In other words, tewali munnayuganda akkirizibwa agenda kulaba musibe mu makomera g'e Zimbabwe. N'olwekyo olina kuba na looya yasobola okujja n'akulaba ng'ate era naye alina kuba mu Zimbabwe n'asobola okuorganizingira tiketi n'agikugulira n'asobola okuteeka ku nnyonyi nodde e Uganda. Deportation wadde obadde ojjidde wansi mu baasi tebakuzaayo ku baasi awo ojja kulinnya ku nnyonyi kifuba. Kati bangi bannaffe bambi abatalina mwasirizi nga bali eyo bavundira mu makomera g'e Zimbabwe. Mmanyi ensi eyo engeri gy'erimu yowawo neyaffe teyeyagaza nnyo naye at least ffe tuli kaleekaleko e Uganda naye Zimbabwe kiri wansi nnyo. Mpozi bw'oba ng'olina muganda wo oba omwana wo oba omuntu yenna gw'omanyi mukwano gwo nga yajja South Africa mu myezi ng'ebiri emabega naye nga tonnaba kuwuliza bimukwatako
wandibadde ofuba nti okontaktinga mpozi South African Ugandan Embassy mu South Africa kuba erina listi y'abaana abali mu makomera g'e Zimbabwe. Mpozi eremabikako waliwo ekibiina oba action group gye bayita quick response, simanyi oba nayo yali bagezaako gikozesa mu kuyamba abaana bano. Quick response erina ekoma mu borders za South Africa, tesukkawo kugenda mpozi ate mu nsi ndala zirinaani erikola ku nsonga za mu South Africa wonna Uganda w'oba ng'oli mu South Africa. Quick response yeesobola okuba nti no ekuyamba mu buzibu obw'enjawulo. Waliwo omukutu gwe nali mpuliriza ogumu nga boogera ku Mwami Kibombo. Mwami Kibombo alina simanyi alina akakiiko kaliko akayamba bannayuganda abali mu Southern Africa. Simanyi oba wali olina amuliko alina ekibiina kyakulira akita Kowasa. Kowasa kyekozi kyekibiina ekya mu diaspora ekigatta bannayuganda abali mu Southern Africa nga era mpozi Mwami Kibombo yakola kinene nnyo okuba nti no ategeeza bekikwatako ku embassy era mpozi nabo ne basitukiramu ne bagenda e Zimbabwe okulaba kiki ekigenda mu maaso. Ensonga nti lwaki waliwo bannayuganda baasangibwa nga balina obusobozi okugulirwa tickets z'ennyonyi baddeeyo bo ne basobola okuba nti no baddayo. Kati embassy yo weeri nti no kyesobola okuyamba jjukira ensi eri si yegifuga wabula nti erina omukisa nti engeri yeeri nti no bangezze nga ba diplomat okuva e Uganda babawuliriza ne bawulira naye nga ekikulu ekiba kyetaagisa nti era ne embassy temujjaayo muntu waayo. Amateeka g'e Zimbabwe balina okugawa omukisa ne gakola omulimu gwabo nga bo balina nga ba Home Affairs balina okuvuga ba migration bakutwale ku airport bamaking sure nti obodinze ennyonyi ekuzza e Uganda. Mpozi era nga tunzika ku nsonga eyo bannange nja kubanga mbateerayo ka audio special ebirowoozo n'enteesa z'abantu ku nsonga eno eya Zimbabwe kubanga waliwo ku mukutu abantu bawa ebirowoozo byabwe bingi nnyo etasobola kuddamu naye nga ddagala mwewulirireko mwejjiremu then abali ewaka mulabe nti si kyangu nnyo kubanga bawa examples waliwo abantu waliwo omuwala yagamba nti babalimisa olusozi lwetulinga nga flat ekizimbe ekya flat meka 7 naye nga ku lusozi olwo abantu bamanyi bagenda kufiirwa ebintu byabwe tesobola kwambuka lusozi nosigala mu kyakutte ebibugu. Emboozi eri ekwasa ennaku era eyungula amaziga naye nga kyengezaako okubaga nti bannayuganda mwonna sigamba nti temujja South Africa naye mwandifubye nnyo fuba nnyo ofune visa ate era bw'oba ne visa ekiba kisoboka wandirinnyo ennyonyi. It's the shortest way okwewala ebizibu ebiri wansi. Bannaffe bangi nnyo babbiddwa baleepingiddwa ate n'abangi battiddwa wansi awo okuba nti nno bakuba bamanyi munnayuganda lazima ogenda South Africa. So nga bwe mbasuubiza nja kuba mbasaba nti mukiping on nga mukyekingako omukutu gwaffe ka audio special kumujja kuba mukawulira amasimu n'amaloboozi g'abantu nga bawaayo ebirowoozo byabwe. So nja kuba nkakola ki nkateekako. So mpozi n'ebirala bannange twagala okubagamba nti bannayuganda abali South Africa mweyongere okuba nga mwekuuma mu kaseera kano aka coronavirus. Kana akaseera kazibu nnyo mpozi tubadde n'ebivulu tubadde tulina okuba n'ekivulu kiyitibwa semyekozo kya edikenzo kyayongezeddwayo. Tubadde tulinawo ekivulu ekirala kya mwana mulenzi Serwadda Fred nakyo kyasaziddwamu kaŋŋambe olw'embeera eriwo nti wane South Africa for now nti ebivulu ebisinga byonna kabibe international zibadde zigenda okuba international concerts mpozi n'emikolo gyabo kati nga human rights day wabeerawo omukolo guba gw'amaanyi nnyo ebintu ebyo byonna byasaziddwamu n'emipiira mpozi
gyasaziddwamu cabinet meetings tekyali kakati ebintu bingi nnyo bannayuganda tetwagala nnyo kuba bazira nze nange kennyini saagala kuba muzira era mbamanyi nti ebiseera ebisinga muzeeyi waffe pulezidenti waffe omulungi we Uganda agenda bamubuuza nti bannayuganda okusinziira ku mbeera eri e South Africa nga Uganda gavumenti okoze etya aga nti abo manyi very clever tebajja kufuna buzibu bwonna kati era manyi bannayuganda bwenajja muri South Africa nti you are taking all precautions okulaba nti nno mwewalira ddala ekirwadde kino oba olina senyiga bannange mukozese tishu munye okutuzi olina kusanitiza bannange binakutambulira mu nsawo kati mutereevu ate obulwadde buno bagambyeko nti nno there is a possibility nti chloroquine awonya obulwadde buno mbu temutugamba ffe twagamba naye nga jjukira chloroquine naffe Uganda tusobola omwekolera bagambye okukwata ekigaji notabulamu omululuuza buli wiiki nonywayo gamet si girasi gamet bwekitwala kino buli wiiki omululuuza n'ekigaji bwe bigatte wamu gama sika girasi gama emu buli wiiki obulwadde ojja kuluma naye era obuyonjo kikulu manyi obulwadde buno butuyigiriza obuyonjo abantu tutalowoozanga nti bakinyonona ebiseera n'amazzi ne sabbuuni nga nva mutooye mbonaabe engalo nteeka kati nyemala okukwata nti mungalo kabeeramu era buli bwenkola ensonyi enkwata omuntu nga nkanaaba nkajjayo mangu era nange ekitisi mu bwangu kubanga tosobola kwewala kukwata ku maaso sobola kwewala kukwata ku kyesi ekintu kyosooka okuddaawo n'olowoozaako mbu kakati kansooke nenkwateko muki kale nno n'olw'ensonga eyo bannange lwakadde nsuubira nti nokatuliridde empiira basebo ne banyabo mpozi tubakulisaayo oluwummula kaluyita olusirikale tubadde tugenzeemu naffe tubadde tugenza okuba nti tukola ku ssente z'abakama baffe mutereevu nnyo nkyali omuweereza we Jonathan Frederick Kisitu mpozi nange omulangira Ndawula Obrola era nga tubajjukiza nti banaye do not forget to subscribe to our YouTube channel era nga channel gy'oliko eyitibwa Moon and Earth channel nga ne program eyitibwa 20 minutes mpozi bannange nga tumaliriza twagala okubajjukanya bannaye mubeere bayonjo mujja kwavoidinga obulwadde bwa coronavirus estopinze buli kimu mulamu bwaffe tekyasobola genda kukyala kusocializinga n'abantu teri kukyakala ebintu byokwanakwana mubiveeko bitegedde kubanga okokwana ayinza okuwuleetedde obulwadde ate obubona okutwala mu nyumba kale bagamba buyingirira mu nnyindo ne mukama n'amaaso amaaso omuntu osobola omukwana n'otamuteekako maaso naye omumwa awuliza okutwala obulwadde ate okutwalira abewaka abenzi mugende bagita lisensi bakikirumba kinyiga naye mugume obulamu bwammwe mugume kirungi nnyo nti even mu kaseera kana kokuba nti tuli ku bunkenke tusobola okufayininga hyuma oba netusekako kubanga tusigiriza nti kubanga obulwadde buzze of course our way of life ekyuse naye obulwadde buli ogamba ne bujja bwomanye abantu badde bakyalina nabudde bubeerako waka nabantu baabwe kati obudde mubulina obunyumya ne museka nga muli waka nkakasa nti bannansi be South Africa basinza okusanyukira coronavirus kubanga tebaagalira tutawagera kukola nga basigadde bagenda kubanga basasulwa koze kitali Uganda mpulizya wano ne bannayuganda bannaffe basibidde kulaaniwe babaganye okuyingira wadde mu airport olw'okuba tebalina $10 bannange
ensi kama naye alogezi yaffe mu Italy abantu abagambye teri kusasula rent, teri kusasula utility bills z'amazzi na bikina nawulidde ne Kenya muliraanaawo nti baganye balandroad okusaba abantu sente zaabwe kakasa ne Uganda kijja America lwakuyo yakula Uganda kijja Uganda bannayuganda bajjidde mu Rwanda Air olwategedde nti no batuuse ku kisaawe ne bagamba teri kuyingira, borders ziri closed, ne bajja ne balondabo balonzeemu ne babatwala abalala bazze nti balina okusasula $100 buli hoteeri. Neddala ensi yaffe bannange kanzireko omuntu abatusasula emisolo naye tewali wadde tenti nti ensi kale kegule tenti n'obufaliso obutonotono obuteeke ku airport oba obagala okukarantingira abantu. Nabagamba abantu mubajje mubatwale mu hoteeri gye musazeewo gye mwerondedde mwenga mmwe nga balina okusasula $100 on a daily basis for 14 days. Ezo sente ozimanyi ziba sente nyingi bade ng'ensi yaffe nabo mubeeremu ako Uganda tewali afuluma nti agenze bwenoonyeza nti nga wadde siriimu tebamwenoonyeza kuba osobola omufuna accidental. Naye buno obulwadde nti ensi zasazeewo nga gavumenti okuba nti zikwataganira wamu n'abantu baazo. Tusaba n'ensi yaffe efube ekola ekintu ng'ekyo. Tekyasanyusiza baga ensolo ekwagala ekugwa mu ggwa kibi nnyo. So bannange mwekuume, munaabe engalo, mukozese sanitizers, era obonya ssenyiga bannange toyasimula mu bantu. Funa ka tissue yasimula oyasenyiga bulungi okakole ki okasuule ebikolondolwa mulekerawo kukasukanga bukasuka bibo kikasuka siketaka ngakaka bwesika naye nebika ku bukyafu kapegana kuba nti ate tusinga amagezi mpozi n'olwekyo majjukiza nti musubscribing emulayiking ate ne komenti zammwe tukyagala nnyo okuba nti notutereezaamu awo mwagala tutereezeemu. Yes, bannayuganda abali e South Africa bannange twongera okuwakubiriza mu mirimu gye mukola bannange mwegendereze bangi mukola nabo emirimu kubanga kizuuliddwa nti abannayuganda bangi bafiiridde mu bintu bino, bafunye omulimu ne gundi bakola kino sente zizze then omwana afudde olwa maybe $1,500 kyetulabye nti ne bannayuganda abasinga mu South Africa tebalumirirwa bannayuganda bannaabwe. Kyensobola okuba nti no nkakasa kati nti omuntu akuleetera omulimu mukole omulimu naye ng'akumanyi nti at the end of the day gulimu ate mpozi oluusi okutwala obulamu bw'omuntu. Mwegendereze nnyo abantu mukola nabo emirimu. Bannayuganda tumaze okukakasa nti tetwesigangana ate tuli bazibu nnyo, tuli bangwe naye tufuba okulaba nti nno tugezaako okwavoidinga mpozi embeera ezo zigenda okutuusa kuba nti zitwalako obulamu bwaffe. Tuleme kweyisanga Abakolombia abali drug dealer akola diiru ng'amanyi nti era agenda kukola ki kujjawo obulamu bwange. Ate abantu bamanyikiddwa mpozi abenyigira mu bintu bino era ng'abantu community eboogerako, naye mbagamba nti nammwe bw'olibanga oli mukutulaba ng'omu abeeyisa bwetyo mu ngeri eyo okuba nti mutulugunya Bannayuganda bagamba one day is one day and what goes around comes around. Kiyinza okutuukako naawe okukoza enkeera. Kati weewale bangi bannaffe famire zaffe Uganda zituusizzaako obuvune, tuziwaanyisiza emitima. Bangi abaana baabwe bajja kukola naye ng'ate bambi bazizzaayo mpozi bagenzi. Kibi nnyo, kiruma nnyo omuzadde. Ng'omuzadde ebiseera ebisinga agamba nti kampeerera omwana wange yalinziika naye kiruma nnyo okuba nti ate omuzadde yaba nti ate yaziise mpozi omwana we. Naye nga kiva ku ki nti mpozi ffe bannayuganda ffe nnyini ffe ate tutuusizza obuzibu ku bannayuganda bannaffe. Mpozi bannange n'ebigambo ebyo twagala tweninge nga tubagamba nti ekisa kya Mukama waffe kibeere nammwe mwenna yonna gye muli emirembe n'emirembe. Amiina. Nsigadde nkyali Jonathan Frederick Kisitu. Mpozi nange Omulangira Ndawula Bob era tubasiibula nti sharp.